Esule dake gamba anti ninya kuchisiki. Ninya kuchisiki. Agama anti oluva nyima rw'ebirowoozo byange okutata aganyizibwa okumala ekiseera olw'ebyantuukako byaddayo ne byerambika nate ku mugendo gw'ebyokunoonyereza kw'ebyaggibwa. Nali mmaze okukakasa ng'eyo munda mu sitoowa gye baatuggiranga ebyuma ebyokuddaabiriza emmotoka ye wali ekyuma ekikwata n'okuweereza ebigambo kye nnali nnoonya. Kino nga kyesigamye ku bwama obwayitingananga nga ndi Musango Motor Spares. Ate era ne wano okwo ogatteko ebyuma byange eby'ekikesi bye byali biro bye nange kennyini bye neezuulira. Nafuba nnyo okulaba ekyuma ekyo naye nga nkowoola musibe abombye. Okusooka nga tetukkirizibwa kuyingira mu sitoowa ate nga n'abagikolamu bakinini tebeemanyizika. Ekyokubiri enkumwa y'ekifo ekumwa butiribiri ey'abakalyan sanzi gye nalinyenyeza omutwe nga baana kuyaabano. Bwe kityo natandika okulowooza ku by'eddogo. Eddogo likole ki? Mulimu abantu abalowooleza mu by'eddogo. Nalowooza ku by'eddogo n'obufuusa naye nga byonna kufuuyira ndiga mulere. Wabula mpandi kumpi okugyamu enta Lugaba n'atuukiriza erinnya lye n'ambikkulira ekkubo ery'okuyitamu awo nno. Agamba nti lumu abakozi baali bagenda ku kyemisana ne nebbirira ne neekweka mwemu ku mmotoka embikke ezaali ziddaabirizibwa ne bansibira mu garaji. Nagera abantu bonna bagenze nga ngenda nsumulula oluggi lwa sitoowa n'ekimu ku bisumuluzo olukuula bye nalina nga nnyingira n'oluggi nga nzizaawo. Mba nkyambagamaga nga ndaba oluggi olulala mu nsonda. Okugula kyali kuzannyana wa biti. Amaaso gaggukira ku kyuma kye nali nnoonya. Saalina bbanga likyekebejja nedda nedda obudde saabulina naye kasita nnali nkirabye. Naggalawo obukubirira enzigi zombi nga nzirayo mu nfo yange kulindirira ssaawa ya kudda ku mirimu. Olwaggulawo ku ssaawa 8 nga mbuuka mu mmotoka nga neetaba mu bannange nga tukwaza mirimu. Munnange tewali yandaba naye singa waliwo yandabye. Kino litogesa okuwoza kyali kya kusibirwa mu butanwa nga neebasa olw'ekisujja ekyandyobubi. Agamba nti bye nnali nsinga okwetaaga nnali mbimaze nga nsigalidde kubba kyuma ekyo ekitimba kiryoke kiyoola abazigu bonna oba abasinga obungi. Ekyuma kino kyali kiteekwa kubbibwa obudde misana ttuku ate n'essaawa nga za mulimu olw'okukuumwa okw'amaanyi okw'ekikugu kw'ekifo. Bwe byatuuka awo amagezi ne ganneesiba wabula ng'anaakuwa n'ennume ezaala era n'okusula kwange ku mulo nga njiiya engeri gye nnyinza okubbamu ekyuma ekyo tekwanfa busa nga bw'onoolaba. Ebintu biba bikootedde makanika omukulu eyagezesanga emmotoka eziwedde okuddaabiriza n'alwala obulwadde obwamutuusa n'okutwalibwa emitala w'amayanja ajjanjabibwe abakugu. Bakama baffe baasaba banne abaali bamuddirira bagirenga bakola mu kifo kye naye bo ne bagaana olw'ebintu ebyali biyitingana nti be baamusindikira nabe balye ekifo kye. Ku nkomerero nga bonna beeremye omulimu ne gunkakatibwa ku nze mbongezeeko. Nakolera ddala mu kifo kyange kino ekijja emyezi 4 ne nvumbula amagezi ag'okubbamu ekyuma kiri. Nali nteekwa ku kibba entegeka zonna kuubwa ne banne baziwomyemu omutwe naye ate nga mu bantu bakuubwa beyeesiga ng'obuvune. Mulimu omu gwe mbuusabuusa era gwe saayagalira ddala n'akatono yeetabe mu nteekateeka zino ez'akamalirizo kubanga nga ku zzo kwe kugenda okwesigama obuwanguzi bwange oba okulema kwange. Omuntu ono yali omu ku bakulu mu kitongole bwe ntyo nga sirina ngeri gye nnyinza kumugaanamu kubeera mu lukiiko olwansalesale okuggyako nga nkisabye kuubwa.
wazira nga n'okusaba kubwa ekintu kino nga nkitya. Okusooka oli yali mukulu munne ate nga amwesiga nnyo. Ekyokubiri nali sinayagala kumalirayo kubwa byonna bye nali nkoze ne pulaani zange ate nga nina okubimunnyonnyola byonna ng'abadde abimbuuzizza. N'ekirala nga nekengera okututubika omuntu omukulu nga ye mu bintu nga bino ebiyinza okugootaana ne bimuswaza eri munne, sinakindi n'okuleeta obulabe n'okukyawagana. Bwe ntyo kye nava nsalawo mwejjire nzekka oba kubwa mulemeredde nze mwejjire mu nteekateeka zino nze kennyini anti atalina mukamwana ye kamwana yekka. Ekintu kino kyankulungutanya nnyo kumpi n'enviiri kunsenya. Kumpi kusenya kanviiri. Nali nkyatetenkanya nga bwe nnyinza okukituukirizaamu pulaani gye nali nkoze, teewo n'ajja okundabako. Twali tumaze ebbanga nga tetulabagana, bwe tutyo ne tunyumyamu bingi, naye nga buli omu yeebalama okunyumya oba okubuuza munne kye yali akola, kubanga nga buli omu amanyi munne aliko kyabega. Omanyi nali nvumbudde nga ddala Teo aliko byabegera kubwa. Emboozi ebeetabye n'embuulira Teo ku kizibu kyange, entegeka gye nali nkoze n'ebiyinza okuvaamu singa edobonkana. Saamusaba kunnyamba nga mmanyi tasobola kukkiriza. Naye okusinga ntya okumuyingiza mu mitawaana gye neebagidde. Yalwawo ng'asirise n'oluvannyuma n'assa ekikkowe nga bw'antegeeza nga bwe yali ajja okunnyamba. Yayongera okuttaanya n'okukookera ku nteekateeka yange era neetukkaanya tutuukirize pulaani eno bunnambiro ng'ekizigo tekinnasamba ddagala. Munnange yabukereza nkokola nga yeekuba wakkoobwa ng'amupikiriza bagende akawungeezi balabe ekifaananyi ekinyuvu ekya Samusoni ne Delira. Nga naalyetaaza okukiwulira sigundi zino gye zigeza Samusoni ne Delira. Ekyali kiragibwa mwemu ku nnyumba z'ebifaananyi bwe yamala okumukkirizisa n'agenda agula tiketi, naye nga za bifo ebyesudde nti kubanga ze zaali zisigaddewo, so nga yakikola mu bugenderevu nga tayagala batuule wamu. Essaawa y'ekifaananyi bwe yatuuka, Teo n'avuga emmotoka yakubwa ne bagenda. Nange bwe nnaagera ekiseera ne nnembalemba mpolampola nga ngenda mu kifo kiri we nali ow'okuteegera omuntu waffe. Olwo zaali ssaawa nga 3 ez'ekiro, nasiba akatambaala ku nnyindo ne mmamirira kamulali we nasitama ndyoke nemese embwa okukonga olusu lwange. Kamulali taganya mbwa kukonga lusu. Ate kano nganka yizi lusu lwange singa wabaawo okugezaako okunjigga oluvannyuma olw'ekikolwa kye twali tutegese okukola. Nasitama emabega w'akakomera ak'obutiititi omuteege we yayitanga ng'addayo ewuwe. Twali tumanyi nga bwannyuka addayo eka n'ayambala engoye ezitali za mulimu n'alyoka agenda mu bbaala eyali awo okumpi awummuze ku birowoozo ne banne. Eyo nno gye yavanga ku bigere n'adda eka ku ssaawa nga nnya. Nasooka ne mpagika omudumu gw'emmundu mu kituli ekyali mu kakomera ne nninda nga bwe nfuuyirira akanwe aleme kwosa ku olwo. Teo naye yalaba essaawa endagaanyi esembedde nga yeeseewulula mpolampola ng'afuluma n'abantu abalala abaali badaaladaalako mu luwummula olw'omu masekkati g'ekifaananyi. Yatwala emmotoka we twali tulagaanye n'alinda. Essaawa ennya ziba ziyiseeko eddakiika ntonotono munnaffe n'ajja ng'amuumuunya oluyimba ate nga bw'atagaatagamu. Namira omukka ne mpima era ng'atuuse awoolekera ekituli we nnali nteegedde. Ne nnasula emmundu etaavuga ne mukuba amagulu. Sebo nno ekimukubye amagulu butaagala kubeera mu lukiiko luli bannange. Ensi teri sinnenkanya. Ekikubya munnaffe ono amagulu nga tebamwagala mu lukiiko luli. Yali asamwa samwa kobboka soke tukulemaze. Zokokanekko wansi.
Kakati munange yagwa nga bwayogera ebigambo bya Sawuli la bulungi. Naddukanga n'amatute kuli ne nefubitika emotoka tewo gye yali yakolezeze dda ne twejjawo twatwala emmundu ne tujikweka oluvannyuma munnange n'addayo mu kifaananyi nange n'enzireeka. Tewali yatulaba wadde okuteebereza nga ffe twali tukoze ekikolobero era ekintu eky'ekkobwe ekityo. Enkeera kaali kasattiro nga banoonya abaali bakubye omuntu emmundu musajja wattu kati eyali apookyeza ku ndiri mu ddwaliro nga n'amagulu gasabikiddwa mu pulasita galengejjera waggulu baakaabira mu lwayaba abatemu tebaabazuula. Teo yakeera kudda ku jijje gye yankisa era nange bwe ntyo nga twesaanya. Otyo oyo eyali ankeŋŋentereza emmeeme nti ayinza okuleeta ekigoyiwezi nge mu ntegeka zange yali avuddewo. Bwe ntyo nateekateeka okubba ekyuma kiri ekyali mu ggalagi kye nali seetaaga kibeewo ku lunaku olwakanaayo kyani. Waliwo omulenzi omweraziirazi bwe twakolanga naye ng'amabanja gamukoma mu bulago oyo nno gwe nasalawo okweyambisa mu pulaani yange. Nateesa naye tubbe yingini entono ey'emmotoka tugitunde twefuniremu ensimbi era nga munnange yajja okutwala ekitundu ekisinga obunene olw'okubanga nze nali bulungiko mu by'ensimbi okumusinga. Nali nja kukola byonna ye anyambe okugiteeka mu mmotoka nga tugifulumya. Bwe namala okumukkirizisa ne nnumba kuubwa. Namunnyonnyola ebisinga obukulu ku bye nali nkoze okuggyako eky'okukuba omuntu amagulu emmundu ekyo saakyogerako era ne mmutegeeza n'enteekateeka yange yonna nga bwe yali ne ndyoka mmusaba tugigezeeko. Yatandika okunjokya ebibuuzo ku bintu bye nali munnyonnyodde era ne tukalambira nnyo nnyo okumala essaawa nnya ezeekutte. Ku nkomerero n'ansuubiza nga bwe yali ajja okuyita olukiiko lw'abakulu banne nabo mbategeeze pulaani yange balyoke bonna wamu basalewo eky'okukola kubanga yali tayinza kwetantala kusalawo kintu kikulu nga kino yekka. Olukiiko lwatuula kawungeezi ku olwo era lwali mukuubwa nga ye ssentebe n'ababiri ku bamyuka be omukulu wa poliisi n'omu ku bamyuka be akulira bambega bonna n'omumyuka we era nange. Kuba bwe yamala okwanjula n'annyonnyola olukiiko ensonga zange bwe namala ne waddawo okumbuuza n'okukubaganya ebirowoozo ku zzo. Olukiiko lwali luzibu nnyo ng'ababeezi bakuubwa babuusabuusa obutuufu bw'ensonga zange ate nga nange siyinza kwanjulirawo mpiki yange gye nsuubira okutema ekyeso anti nga n'abedda baalugera nti okwerinda si buti ate ne twekisize. Obutakkiriza bye nali ŋŋamba sandibifuddeko naye ate bwe baatandika okuleetamu ebinjerega n'okunkiina nange n'ensunguwala era singa tebwali bukulu bw'abaali mu lukiiko n'obumanyirivu bwakuubwa mu kukubiriza enkiiko eyawumbawumbanga ensonga obulungi ng'alaba zisasika olukiiko twandirulwaniddemu era tetwali luvuddemu mirembe. Wabula bba abakulu buli kye baabuuzanga nga bagenderera kumatizibwa bwe baabanga batannyonnyose bulungi. Essaawa ziba ziri eyo nga mu mwenda ogw'ekiro olukiiko olwatandika ku ssaawa essatu ne lulyoka lwabuka ng'abakulu abasatu basazeewo oluvannyuma lw'okwegeyaamu bokka entegeka zange zituukirizibwe era nga kuubwa n'omukulu wa poliisi be bazeenyigiddemu. Twalabulwa era ne tukalaatirwa obutayogera ku nsonga zino okutuusa lwe zirikolmekerezebwa. Nalagirwa mbeere mweteefuteefu kubanga olunaku olw'okugezaako kye nali nsabye lwali lwakuntegeezebwa ng'ebulayo essaawa 48 zokka lutuuke. Navaawo nga mbuganya essanyu olw'obuwanguzi bwe nali ntuuseeko era olwagwa ku buliri nga neebaka okuwulira nkya. Naye bwe nazuukuka ebirowoozo ne bitandika okunsala si lwa kubanga nali seekakasa buli bye nali mbeze nedda naye lwakubanga nalowooza nti singa ebintu bisoba nali njolekedde ensonyi n'obuswavu ebitagambika kubanga abamyuka bakuubwa baali bakundiirako mbaga okulabira ku ngeri gye bankubanga mwevvu nga bakinagguka n'okunjolonga mu lukiiko nti nali mbeze bikamulo nakukuuzi olw'okubanga nali mujja mu mulimu ne ndowooza nti tebiriimu nsa.
so nonze salina muntu yenna gwe ne kabala nga nkola ebyange naye ensi bwetyo bwegenda batono abaagalize ezabannaabwe okuzaala enduusi olw'effutwa n'empiiga ebigirimu nalowooza kugugagambula bye nali njogedde naye ne ntya okuggibwamu obwesige n'okukuba kuubwa ensonyi Lugaba yali ajja kunnyamba byonna bituukirire bulungi ebiseera bye namala nga nkottoka nsulisa omutwe n'erinnya ligonnomose naguma kubanga muli nali mumativu nga nali mu kisinde kyennyini nasooka n'ennyongoberamu olw'ebirowoozo ebingi ebyanjimbanga olutata naye ennaku bwe zaayitawo n'enzirayo mu mbeera yange eya bulijjo era olunaku lwagenda okutuuka nga ndi mugumu nnyo lumumba ndi awo nga teewaagobye yatuukira ku kyali kimuleese nga bwe bubaka obwamuweebwa kuubwa mu bwo mwalimu ebiragiro n'obubonero bye nnali obw'okugoberera n'okukozesa olunaku lwali lwakubiri nga nsalesale waakubaawo ku lwakutaano bwe ntyo nalinawo olunaku lumu lwokka okufundikira mu ntegeka zange ez'okubba ekyuma ku lwokuna teewo yamalawo ekiseera kigere n'asiibula nga bw'asekaaseka ng'eyali asomedde mu bbaasa bbaluwa gye yaleeta ekikango tekimanya muzira naye nange nasigala ntuuyana newankubadde nga baalugera nti ekijjoomanyi wabula olwokuna lwagenda okutuuka ng'ekimeeme kimpweddemu nakola emirimu gyange egya bulijjo okutuusa ku malya g'ebyemisana abakozi baali bafuluma ne nkola nga bwe naketerako ekyuma era ne bansibiramu nawulira wonna kyekirere kye ne nsumulula enzigi n'enzigyayo ekyuma ne nkikuba mwemu ku mmotoka ezaali ziddaabirizibwa ne nzirayo ne nsiba enzigi nga n'entuuyo zintonnyolokoka ekyuma nakisabika mu bikutiya ne nzirayo ne neekweka bwe baggulawo ku munaana nga tukwaza emirimu gyaffe kinnawadda essaawa ziba ziwera nga mwenda ne nzijayo akamotoka akeetissi ng'agenda okukagezesa twali tukabiseeko ekitundubaali kye twakukunaza ng'omuli ekintu naleka munnange yeetegese ne nkasimbula nga ndaga ku mulyango omunene ogwafulumanga okuva mu kikomera eky'amataffaali bwe natuuka ku luggi ne nnyimirira omukuumi n'abikkula ekitundubaali bw'atalabamu kintu n'aseka nga bw'anyeenya omutwe n'okunsongamu olunwe era n'okugamba nti gwe omanyi twateranga okumuzanyisazanyisa bwe tutyo yanzigulirawo ne nfuluma naye mba ntuusenga muli motoka n'enjizza ekyennyumannyuma ku misinde nagisiba ne nzijayo omutwe ne ntegeeza omukuumi nga bwe nnali neerabiddeyo ebyuma byenkanisa nga byenkima yawenjulawo oluggi olumu ne mpitawo era nga ntuuse ku galagi nakuba ekyensuti ky'emmotoka munda nga bwe ndeekanira waggulu nti mpasipande ezo naawe pasipande ezo 10 na 12 ne sukuulu duleeva nayo giteekeko ate nga bwe ntokose ennyinnyinnyi emmotoka n'evuuma nnyo munnange yaseseetula ekyuma okuva ku mmotoka kwe kyali era eyange kwe yalumiza ddala ekyensuti kyayo n'ankwasa ekyuma n'ensimbula bino byonna twabikola mu butikitiki bubale bubazi ye munnange yalowooza nti ntute kayingini ka mmotoka bwe natuuka awaali omukuumi ne nzijayo omutwe ne mpanika sipanda nga bwe mmwenya omukuumi azirabe yanzigulirawo ne nfuluma era nasanga bannange bannindiridde nga banzijjako kyuma nakumpa nsimbi za muvubuka oli eyannyambako nga nkomawo olwayingira ng'omuvubuka mukwasa kavuuwe ng'ate enfuluma tewaali kamera kubezi kamera za jjojjo wano nga nzijayo motoka ndala nga njigezesa nali naakagezesanga nnya essaawa ey'okunnyuka n'etuuka fenna twadde eka naye nga nze nnindiridde bbomu kutulika kubanga namanya ng'ekiro ekyo baali bajja kuvumbula nti ekyuma
kyabiddwa nga bazze okukikozesa. Era nga bwe nalowooza munnange bwe gwali kubanga ngenda okwesimba ku mulimu enkeera ng'akeetala akali wali ku ggalagi kakiraka akannamutala omunyage kente. Abantu bonna baali bajagala dde ng'era abamu naddala abakuumi babuuzibwa kana n'akataano babitebye nga bwe byabadde so nno bambi nga basajja battu babasibirako bwerere matugambuzi tebabimanyi. Abakulu baalinga beetawula nga ffe tuli mu bukuukuulu na bwama tutyebekawo buli kyekyatujjiranga. Abamu baabanga bagamba nti babbye yingini ng'abalala bakubawo motoka oba kabindo ka nsimbi. Bwe kityo nga tewali amanyi kituufu okuggyako abakulu nanga atakyogere. Beebuuzanga engeri gy'ekyafulumizibwamu n'ekigaanye abakulu okuleeta abapoliisi beenyigire mu nsonga eyo tebaakitegeera. Bwe tutyo obudde ne buukalamira ddala nga tewali mulimu mu ggalagi gukwatiddwako. Nalaba buli omu asigadde kunyeenya mutwe ng'embuzi etenda enkuba ne neeseebulula mpolampola ne nnyingira mu ofiisi ya maneja. Namutegeeza nga siruma mu bigambo nga bwe nali nsobola okuzuula eyali abbye ekyuma ekyo ne gye kyali. Tinze nsisobola. Maneja yatuula nga yeesimbye butengerera ne kalaamu gye yali akutte n'emuva mu ngalo n'egweri. N'abuuza nti, "Simanyi mpulidde bulungi, ogambye otya? Ogambye kino ki?" Namuddiramu mu bye nali njogedde nga buli kigambo nkisimbako amannyo era ne mmutegeeza nga bwe nali nteekwa okukolagana n'omukulu ow'oku ntikko wa kampuni eno so si mubaka we wadde omumyuka ku nsonga enkulu bw'etyo. Yeekuba mu kasenge akaali ebbali nga bw'ansaba nindirirekaawo. Nawulira ng'asaba nnamba y'essimu ey'ejjinja ejjinja ojjukirayo. Naye aba akyalindirira okuddibwamu n'alaba omwogo mu luggi n'agubuniza. Omwogo kwe kugulaba oluggi empolampola bw'oti nga tolubunizza. Kati bwe yalaba omwagaanyi ogwo n'agubuniza. Yamalirayo ddala ebbanga ddene era bwe yadda n'antegeeza ng'omukulu bwe yali akkirizza okundaba tuteese naye wabula nga walako era nga twali baakugendayo ng'emirimu giwedde. Ye maneja ye yali ow'okuntwala. Namanya nga nali ntadde omukono ku ndagaano ey'okufa oba okuwangula kwange. Baali baakunkuuma okutuusa lwe tunaagenda bantulugunye mbyogere banzite oba ŋŋaane era oba banzite. Twali tukirengereddewo ne bakuubwa bano bali be twateesa mu lukiiko nga sisobola kuweereza bubaka bwe ntyo bwe nnafuluma okugenda gye nalyanga ekyemisana ne nkola akabonero okutegeeza abaali balindiridde nti byonna bikyagenda ng'entegeka bwe yali. Jjukira bali banne baali bamuswama awo wabweru. Maneja yali ansabye tugende naye ku kyemisana naye nze ne ŋŋaana. Ekisooka ekyo tekyali mu pulaani yaffe. Ekyokubiri nga tomanya lukwanokwano olwo olw'embagirawo olwo kye luyinza kukola. Saayogera na muntu yenna ku kyamisana kubanga namanyanga nina zikyebereka ezimpondera. Olwamala okulya nga nkomawo nga ntuula mu kituluze ky'omuti ogwali mu maaso g'olukomera lwa ggalagi era olwaggulawo nga nnyingira. Ayongera n'agamba nti buli lwe nafulumyanga emmotoka okugigezesa nga wabaawo endala ennondoola naye nga neesuddeko abantu bano tebaali bawugulavu nga bwe nasooka okubalowooza. Ddala baali tebajja kumpa kakisa konna kakubabombako. Nakola emirimu nga ndi kuyigiyigi era ntandise okutenguka. Bwe twannyuka maneja n'andagira mmulindeko nga bw'amaliriza egy'omu ofiisi. Jjukira omukulu yagamba nti ekyuma mmanye yakibba era mmanyi gye kiri naye njagala kwogera na kabwejungira yennyini nannyini kampuni eno. Ko maneja nti ŋŋenda kukutwalayo nga amutwala. Twegayalizaako mu kyeso ne dureeva n'omulenzi wa maneja tutwalirize ku budde naye nga nze n'ebyenjesa sitebijja. Amataala gaba gatandise okumunyeenya nga gatobeekereza mu kibuga omukulu maneja n'ava mu ofiisi. Twazzaayo dureeva ewaka omukulu ono maneja kabwejungira n'agidda mu mitambo emmotoka. Twawunjawunja mu bukubo bw'omu kibuga okutuusa lwe twagguka mu kivvulu twaggyayo evvubuka
netulambulula olugendo. Omugoba ono manager yali avuga buli kaseera nga atunula mu kalabirwamu akemabega mpozi akakase nga tewali atugoberera. Twayita Ntinda, Tutwakira, Namugongo, Goma ne tuggukira Eseeta. Nalowooza nti obanga bannange tubabulankanyizza obwange bwali bukomye. Wabula emotoka eyali eyolekedde ejjinja bwe yatuyisiza mu bitundu by'emikono ku misinde emiyitirivu nga bwegenda emyamyansa amataala gaayo ate ne tusanga n'endala ennamataba nga bagisindika etunudde e Kampala ne Manyanga bannange tetubatebuse. E Kawolo we twasanga emotoka eya taxi ng'eyimiridde etikka okujjamu abantu eno nno bwe twagendanga tuyisinganya okutuukira ddala ejjinja mu kibuga ne tugireka. Twayolekera eri eyiganga. Natandika okutya lwa nsonga bbiri. Kino twali tetukigenderedde nga tukola pulaani yaffe eyali ey'okukoma mu jjinja wokka. N'ekirala nalowooza nti kiyinzika okubanga ng'ekifo kye nnaziga tekyali kyo nga baali bantwala walala. Olwo nno eyanjalula yali esiridde. Manager yali akyukidde ddala nga kati ayogeza buyinza. Olukwano n'ekisabye yankolako okundaga nga tusitula biweddewo. Yampita erinnya n'antegeeza nga kati bwe nali mu mikono gyabwe era nga nteekwa okwogera ekyuma gye kiri singa saagala kugwa mu kibambulira gye baali bantwala. Yalaba simuzeemu n'aboggola ng'ategeeza nga bwe baali bantwala mu maaso ga Kamala byonna era ng'ekigambo kye ky'enkomerero n'amaliriza nti obanze onnyomerera nti byenjogera nsiika binyomo kale katukutuuse eyo olabe obanga tekaakujjuutuke. Emotoka yatuyitako nga bwefuuwa eŋŋombe ng'eraga erudda lw'eyiganga ne Manyanga bannange twali tetunnabeesammulako olwayisa ekakira nga tuwetamu kudda jjinja. Nasse ekikowe kubanga nategeeranga ensolo ku kizigo kweri. Twagenda butereevu ku liyumba liri lye nnali mbeze. Manager yayimiriza emotoka mwe twajjira walako n'omulyango oguyingira mu lukomera n'agenda ayogera n'omukuumi. Yakomawo ate n'asimbula emotoka era omukuumi n'atuggulira ne tuyitawo. Twayimirira mu maaso g'ekizimbe era nze ne manager Nkerebwe ne tuyingira abavubuka ne basigala mu motoka. Twagenda tuyita mu bukuubo kuubo okutuusa lwe twagguka mu gusenge ogunene omwali entebe n'ekiwempe bitunulanga abantu. Mu gusenge wakati we waali emmeeza etemagana nga kuliko ettaala ensiikirize. Nkerebwe ono manager yandaga entebe mwemba ntuula ye ne yeekuba ekisenge. Emmeeme yali entundugga n'omubiri nga gunsula ebisulo. Oba wayiseewo akaseera abantu bana nga n'Enkerebwe manager omutwaliddewo besowolayo. Omu ku bo eyali atonyolokose mu ssuuti ey'obukuubo asibidde ttaayi kawojjolo ku ssaati enjeru era atadde akalemba mu kasawo ka kkooti aka waggulu yatuula mu ntebe eyali wakati awo. Banne ne bamutuula erudda n'erudda. Yanfaananiranga gwe nnali ndabyeko olumu embaale. Banne baali bambadde essaati enjeru, empale enzirugavu era nga batuuze n'emimiro. Nkerebwe nange twatuula ku ludda lumu nga twolekedde bali naye nga munnange anneesuddeko akabanga. Eyali atudde wakati oba kamuyite ssentebe yajja akatambaala mu nsawo ne yeesangula ku mimwa nga bw'alagira ettaala entunuulizibwe. Omu ku baali bamutudde ku lusegere yagenda ku mmeeza ettaala we yali n'awenjula katono ku lubugirizo olwali lukendeeza ku kitangaala. Yajyolekeza we nnali ekitangaala eky'amaanyi ne kindeegamu. Nasooka ne nzibiriza n'okutemereza n'oluvannyuma ne ntunula nga nsulisa amaaso ng'alina ekikulu kye nnali ndowooza. Ssentebe yagolola omumiro n'atandika.
tuli bantu bakulu era tujja kukola nga bakulu bwe bakola. Enkya ya leero Mwami Nkerebwe manager ono yatutegeezezza nga bwe waliwo ekyuma kyaffe ekyabbiddwa okuva mu galaji yaffe ey'omu Kampala. Newankubadde ng'ekyuma kino si kya mugaso nnyo nnyo gye tuli, kyokka tukyetaaga kituddire tukitunde tuggyemu ensimbi zaffe n'amagoba kubanga twakisuubula omuwendo munene. Eky'omukisa wategeezezza Mwami Nkerebwe nga bw'oyinza okukituzuulira gye kiri. Nga bwe nasoose okugamba nti tuli bantu bakulu era abamanyi eby'emirimu, n'olwekyo tweteeseteese kukusasulira ddala bulungi ng'okituzuulidde, yasirika. Natandika na kumutegeeza nga bwe nnali simanyi nga ye yali omukulu wa kampuni, kubanga nnali mbuuliriddewo Mwami Nkerebwe ono manager, nga bwe nnali sijja kuteesa na muntu mulala yenna ku nsonga enkulu bw'etyo okuggyako omukulu senkulu. Olwasirisa ebyo nga nange mbunira. Waayitawo akaseera katono nga tewali anyega, naye nga bwe bagamba nti alumirirwa yaggulawo. Na runo bwe kyali, ssentebe bwe yamala okwetolooza amaaso banne nakkiriza nti ye yali senkulu. Nabuuza omuwendo gwe baali ab'okumpa nga mbabikkulidde ekyama kyange, yanziramu nga yenna asanyuukiridde nti baali bajja kunsasula mu cceeke oba mu nsimbi ez'obuliwo nga nze bwe nnaayagala era bwe nnaasiima bwe bajja okunsasula. Omuwendo gwonna gwe nnaasaba kasita gunaaba omusaamusaamu, era nti olunaabakwasa ekyuma nga nabo bankwasa ensimbi zange. Namutegeeza nga bwe nnali sinnabagambako nti nze nnalina ekyuma ekyo era n'ekirala baali bateekwa kusooka kunsasula ndyoke mbalagirire oba mbatwale gye kiri. Bonna beenyeenya mu ntebe zaabwe nga bwe balabika nga ekintu ekyo tebakisiimye kye njogedde. Ssentebe era ye yayanukula mu ddoboozi erinyoomoola nti, "Mukwano gwaffe, ekyo ky'ogamba tekisobokera ddala naawe." Tekisoboka. Tetuyinza kumala gawaayo nsimbi za kampuni tutyo ng'ekyuma tetukirabyeko. Kale tulina bwesige oba musingo ki nti bwe tunaazikuwa totulya nkule. Kwanza nti bino ebigambo bya kwesigangana bwesiganganye. Kale mmwe abangi bwe mutiiridde nze omu ate ali mu mikono gyammwe nti nnyinza okubalya nkula. Neesiga ntya nga bwe nnaamala okubakolera kye mwagala munaatuukiriza endagaano? Nange nno ndi muzibe w'amaaso, ebyange ndya nkutte mu ngalo. Ate n'ekirala bagamba nti kigwange mumbwa. Kozi kigango emumbwa luggwayo lutya? Kigwanga emumbwa ng'omanyi bwegwa. Ssentebe wano kwe kujuuka nti, otuyise babbi, tuli babbi ssebo. Kwanze nti, ate kyani akyogedde mukama wange? Ekyo sinakyogerako, nze ndeese buleesi kirowoozo nga naawe bwe wakoze. Kwe kugamba nange ompise mubbi. Kale n'obanga bwe kiri bwe kityo nti mbayise ababbi, tulemaganiddwa. Mwe musigale n'ensimbi zammwe, nange n'ekyama kyange, gwate munnange. Ssentebe yabuuka we yali atudde nga eyali asiikiddwa omuliro ogutwalwa ewa Kabaka. Yayimirira n'atunula gye nnali era n'emikono agivumbise mu nsawo ez'ekkooti ne yeesooza. Oluvannyuma yasulika omutwe n'atandika okukubira entaliga ku ludda gye yali ng'ava n'addamuli avamu n'addamuli. Mu kasiriikiriro kano mwe nasitukira ne ntambula nga ŋŋenda ku mmeeza mbunize omwagaanya omwali muyita ekitangaala ekyali kinjasa amaaso. Mbanna akatandulula ebigere bwe biti kimu bibiri, balirwana ba ssentebe ne bandaba, baagugumuka we baali ne bajjambira nnye nga bwe bakoonagana ne ku mmeeza bankwate. Nga bakimaze bansindiikiriza ekyennyumannyuma ne banzigunda mu ntebe yange mwe nnali ntudde. Saamanya kyabakoza kino kubanga nze nnali nsituse kubuniza nanka eri eyali enkubyemu. Naye osanga baalowooza nti nnalina akabi ke nnali ŋŋenda okukola omukulu. Ne ssentebe yalabika ng'atidde kubanga yemegguza bwemegguza mu ntebe era n'omukono gwe yasoolobye okukwata egiraasi y'omwenge eyali ku mmeeza kwe yali nga gwonna gujugumira. Yabuuza Nkerebwe obanga nnali njazibbwa nga tetunnajja. Bwe yamuddamu nga bwe nnali siti bwe kyali tekikoleddwa n'ajuuba nga bw'amuvuma mu Lungereza stupid. Kaakati n'amuvuma obubugu yavu
ya muvuma era naalagira kikolebwe bunnambiro banjalize ewaawo mangu mangu bangu ake kiyifu yifu ne banjaza naye nga sirina kisiwadde mbanjasamya akamwa mbuuze ekyali kinjazi sa kityo era obanga nali musibe ssentebe nanneesooka n'ambuuza obanga nali mbayita baana bato oba babuya okubazanyisazanyisa yanyiga akadde abasajja babiri ne bawamatuka mu muzigo ogwa muli ku ddyo era n'abalagira banjigirize empisa banguira ne banzijamu empale sati ne nesawa ku mukono ne nsigala mu kafulano kawala ako munda kokka binonno babikolanga mfuyirira kanwe kintu kimu kyokka kyokka butanzijamu ngatto kubanga mu bisinziro byengatezo mwe mwali ebyuma ebyali bikwata byonna ebyayogerwanga yamwe muri kone kisoni ezitalaba mukuru gundi kakati bansibe emigwa ne banindigula ennume y'ekigwo ne banambaza ku kiwempe omu natandika okunza kata kiboko munnange n'alyoka amusiika kiboko nga bwe yayiga bwe yagiranga n'asiriikirizaamu kiboko nezinsenkenya ne muzukulira mulinga zinsenkenya nga bwe ndumirwa njogere ekyuma gye kiri balabanga nkoye ne bamulagira atukize buto okunkatula embooko nawuliranga obulumi bunsendasenda buntuusa ne mu busomyola ne njagala okulira naye ne nga musajja takaaba taagala basajja bakaaba naagala basajja bakaaba basajja bw'otuukira okukaaba kiba kituuse wala naye basajja basajja waawe nyabezi omusajja tolina kukaaba omusajja si kirungi kukaaba mpozi ng'akituuse nnyindo baginyigiriza nnyo okuleeta musaaya okaaba naye wano kibooka emu ng'omusajja okaaba si kirungi naye ne ntya nze natya okukaaba nga bwe nkikola kijja kubalowoozesa nga ndi ku ndeboolebo ya kuwanguka kibawagire mu kye baali bakola bwe ntyo nazibirira ne nsimba enjalo z'engalo mu bibatu nennuma omumwa n'enguba ii oyo ye musajja kyagala nnyo abasajja bwe bati baayongera okunswabula kibooko nga banjiyeeko n'amazzi beekatankira entabaaza bakadde boogerera waggulu era n'ennimi tezikyasituka bulungi ziziringituka nategeera ng'obwesige bwabwe mu kumpanguza kibooko bwali butandise okuyegeekerezebwa gye nakoma okubalagala nga bwe sijja kufootookera kibooko nabo gye baakoma okuzinseesa nagenda okuwulira sibo nga nfa naye saakaaba nga nfa obubalagaze n'essungu ate nga lintembye bwe ntyo ne nkangula ku ddoboozi lyange ne mbategeeza nga bwe baali bajja okusasulira ekikolwa kyabwe kino kye bankoze timujja kukisasulira baseka ebisekoseko ebyo saagala bisekoseko ebyo byekitumbaava ebyo ebisekoseko ebyo nga bwe bambuuza eyali ajja okubasasuza baalagira eyali ankuba asiriikirizeemu mmale okubanyumiza ku birooto byange bantegeeza nga bwe baali bamanyi nga nali mbega wa gavumenti ne bangoba naye nga nkyalina omuntu gwe nkolera omulimu ogwo mu nkukutu nali mbeera nnyo n'omuwala mbega era ng'osanga ye ne kitaawe be nali nnyambako mu byazzigizziriwa byabwe naye kamulenseko zitaaliko ne nziteekako nga bwe mbagamba nti baseeruganda nga mumanyiiko bingi bulala nina omukisa nno okumanyibwa abantu abatutumufu mutyo era nsaana nakwesunako mpozi ebyange mubiise birooto nze ndaba nti ebyammwe byebyokudongwa n'okulogootana kwennyini mmwe kampuni ebba emmotoka etemula abantu ekola n'okusaasaanya ensimbi ez'ebikwangala yommwe bonna beekanga ne beesisiwala negiraasi ya ssentebe n'emuva mu ngalo n'egwa era ne kirindabikira ddala nga batidde nnyonnyonnyo omu ku basajja abaali bankuba yasika emmundu mu nsawo n'agindeegamu awo ssentebe we yasitukira n'amugamba nti muleke omufuta ayinza kutuyamba kuzuula kyuma kyaffe sooka omuleke totta kibe nga tonnakikenenya ndusu ssebo yaluma emba n'oluvannyuma n'agamba nti aha ebyo byonna mbi obimanyi
Yanani kwa obseko seko kumaso na alioka yogeranti. Hey, kale muna fe, kali magezi, katukuongereleko biyo badeto manyi. Fe bakukuna. Bakukuna wabamanyi. Bakukuna. Eradala nga bw'ogambye tukola ensimbi n'okubba emmotoka naye tetutemula bantu okujjako abo ababa beekiise mu kkubo lyaffe nga ggwe. Tetutemula tetutera kutemula naye bw'otwekiika nga naffe tukwekiika nga tukunyiga. Wabula ggwe olina omukisa faba okukitebe ekikulu obutamanyirawo nti ggwe muntu y'omu eyali emitiyana Mbale Masaka Kampala era eyajjanga ne wano okutubega kubanga singa twakimanyirawo nga bwe tukimanyi kati singa ggwe Mbuyaga naye bo mu buwuda bwabwe ebintu baziringitananga nabyo eyo bokka ate ng'obalemye olw'obukujjukujju bwo ne batya okutubuulira. Yesoza watusuba nnyo ayogera nti olwo olugezigezi lwo olwo lwakomeeri wano tojja kululeetawo wano era terujja kukuyamba era oba ng'olina amatu agawulira wulira. Nze ali mu maaso go nze mu gwanganda akulira kukuna oba ng'obadde ekyo tokimanyi nkuba bukubi ntoli bwenki omulundi ogu nze nkubi emeka. Ezo ze ntoli. Abaana bato mumanyi ntoli. Ezo ze ntoli. Ngofa. Nkube ntoli omulundi ogu. Ngofa. Oyo yalina amaanyi ndoza nga ne Katonda adda ku bbali maama. Kumbanga maama Katonda akulekerawo omukisa gw'okwenenya naye ono ssebo mbwe ng'akuba bukubi ntoli ng'ofa naye tuli bantu bategeevu abatayagala kusaabaana musaayi na bikolimo era n'okwetuumwako emizimu egy'okutululumira ate n'ekirala tetwagala eggwanga lifiirwe bantu bagezi era ba mugaso nga ggwe bwe kityo kyetuvudde tusalawo okukuwa akakisa kano akatali ka bulijjo newankubadde nga otumanyiko bingi otufunire ekyuma kyaffe kubanga tukyetaaga nnyo weewaawo tusobola bulungi okufuna ekirala naye tetwagala kudibuuda nsimbi za kampuni nga ggwe n'ekyuma ky'olina tekikugasa era nga tukakasa nti nga bw'oli omuntu alaba amangu ekintu ekituufu toleme kwaniriza mukisa guno ogukuweereddwa kati nninza kuddamu kwo. Naye osaana omanye nti tewali n'omu asobola kukuggyawo eno gye tukuleese. Bambega baffe batukakasizza nga tewali gwe wabuuliddeko gy'olaga era tewali yabawondedde nga mujja n'olwekyo tewali amanyi gy'oli. Yayogeranga bino nga bw'agira n'ayiwayo akagiraasi k'omwenge. Bwe yasirisa ebyo n'atuula era bonna ne baganjegeka. Nekakamula n'entuula jjukira baali bamukubyekubye edda kibooko z'atamanyi na muwendo naye ng'emabega wonna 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 wambabuukirira ng'ayokeddwa omuliro omulimu n'ebisiki ne mbagamba nti nebaza olw'ekisa ekyali kindagiddwa ekyali kitatera kusangibwa mu bantu ba nali ngenda okubagamba nti abatemu nga ye ne nkyusaamu ne ngamba nti bakulu abakulu nga mmwe kubanga omwoyo muli gwandabula nti bw'okyogera ekyo nno munnange sasi. Nasaba mpeebweyo akaseera mmale okwelowooza ndyoke mbaddemu aw'omu ku baaliwo we yafukaamirira nga bw'agamba nti nali muntu mujoozi nnyo bo bakonkomaliraawo nga nze ssebo neerowooza okutuusa lwe nnekya. Ne mbabuulira mugwanganda yayimuka mu ntebe era ng'asonsese emikono mu nsawo z'ekkooti n'alagira basajja be nti wamamu mutwale hajira anaabako emputtu eyo nga bwe yeerowooza bw'anaakoowa anaatubuulira bansumulula amagulu ne bagenda nga bansindiikiriza bankongozza baali bankulubbya omukulu n'andagira nti bw'olaba okooye okuwuga ng'oyagala otubuulira ekyuma gye kiri okona ku peesa eriddugavu eriri mu kisenge oba si ekyo obatulabira abakusookayo balinze okukwaniriza
Ebira la sabi ulira kubanga, twali tuwese nsonda eyo mu lukubo wabula gama lobozi agaliga sekera waguru na gaulira.